Timu y'omutendesi Bob Williamson jayita ejjudde oluvannyuma lw'abatebi Emmanuel Okwi ne Sula Matovu okwegatta ku ttiimu eno olwaleero. Abazannyi bano bwe beegattidde ku ttiimu basanze omutendesi essira alitadde ku kuteeba emipiira olw'ebbanja ery'eggoolo emu Uganda lye yava nalyo e Zambia mu mpiira ogwasooka. Uganda yeetaaga okuteeba ggoolo bbiri ku bwereere okuyitamu okuzannya mu mpaka za Afrika ez'akamalirizo ezigenda okubeera e South Africa. Wadde ng'abazannyi ba Uganda bagamba nti omupiira bagwetegekedde, yo ttiimu ya Zambia gye bagenda okusamba nayo ekyaganya okutegeeza FUFA lw'enetuuka mu ggwanga. Tugenda okujja tusamba omupiira wamu nga Uganda Cranes era kyekijja otusobozesa okulaba nga tufuna results mu mupiira ogwo. Mu kiseera kyekimu FUFA yakwebaza abaaliko abazannyi ba ttiimu y'eggwanga abazannya mu kikopo kya Afrika mu mwaka gw'2002 n'abo abazannya mu kikopo kino mu mwaka gw'2008. Basajja bakulu bano bakulagibwako eri abantu ng'omupiira tegunnatandika. Ebyo nga biri bityo, zo tikiti z'omupiira guno ezisukka mu mutwalo ogumu ze zaakatundibwa okuva ku bbalaza okutuuka ku lw'okubiri. Olunaku olwajja olw'okubiri twali tuyingidde mu mutwalo ogumu kitundu, anina okukkiriza nti olw'okubanga yali badde public holiday ensonga lwaki wafunyeyo abantu nga kakaaga ababuse jjo, naye ku lunaku olwaleero wetunaazibira ekitono ennyo okusinziira ku masimu ge nnaakatufuna tuyingidde mitwalo ebiri. Era ebunaazibira ddala tujja kuba mitwalo ng'ebiri n'ekitundu. Amakulu gaakyo nti bannayuganda bajjumbire kye tubasaba okula tiketi zino mu budde babe nga bafuna tiketi zaabwe awatali kusindikagana, beewala ennaku ezo ezisembayo kubanga akasindikagano kaba kangi oboolyawo ne tiketi okubanga ziweddeyo katalo olw'okubanga nti tusuubira Bazambia bangi bawera ebisatu bajja, so nga tewa ne East African Community era abantu bangi bajja okuwagira omupiira tujja kuba bangi nnyo mu kisaawe. Sam Poza, NTV akaongezi.